ekera babadde abasirikale basuddewo dda uniformu eza poliisi beeyunze ku bayeekera. Waliwo gurupu y'abasirikale ba gavumenti y'eggwanga erya Congo already nga bamaze okweyunga ku bayeekera era nga basuddewo dda atuliriza gavumenti. Birungi si birungi e Congo, birungi si birungi e Congo, kyokka n'amawulire amalala getufuna abasirikale ba South Africa bongedde ofuna ebisago batanso batika nga babazze ewaka. Abasirikale abafunye ebisago aba South Africa babatika bo badde ewaka. Zere ono Sekedi agamba nti ani agenda okuntaasa akaseera kano, ani agenda okulabika nti antaasa. Abamu ku basirikale ba South Africa badde n'ebisago babatisse. Naye nga EAC ne Sadaka Joint Summit yatudde bamaze okulabika nti balonda abaaliko abakulembeze. Pulezidenti eriko omukulembeze wa Kenya Uhuru Kenyatta neriko omukulembeze w'eggwanga lya Nigeria gwe bayita Olusegun Obasanjo. Bano bamaze okulabika nti balondeddwa be bagenda okulemberamu enteeseganyiza okuzza emirembe Congo. Babalonze Olusegun Obasanjo yakulembera ku Nigeria ne Uhuru Kenyatta eriko omukulembeze w'eggwanga lya Kenya babalonze mu kaseera nga Congo emaze okuyimiriza okufulumya ekyobugagga kyonna ekiyitibwa cobalt ekibadde kigenda maaso n'okuba nti kijjibwa nnyo mu bitundu ebyobuvanjuba ebyawambiddwa abayeekera. Baweze toddamu kufulumya cobalt okuva munda mu ggwanga ereetebwa erya DR Congo akaseera kano kennyini. Baweze era Pulezidenti Sekedi amawanga gasubula ebyobugagga munda mu ggwanga erya Congo agategeeza n'agagamba nti bannange mu making sure nti tewabaawo kintu kyonna kifuluma ggwanga lya Congo nga tulabye gavumenti togula ku muyeekera. UN etegedde nti abantu 7 be bakagenda maaso n'okuleka nti battibwa. Saba Minisita w'eggwanga lya Congo ategeezezza nti abantu 7 akaseera kano be bakagenda maaso n'okuttibwa munda mu ggwanga eriyitibwa erya DR Congo. Naddala ekitundu ekiyitibwa Goma. Egoma y'abantu 13,000 be battiddwa waliwo n'emirambo gy'abantu 25,000 egyaziikibwa nga bannyini gyo tebamanyiddwa. Nga bwe bitambula ataddeko Pal FM ekkula ery'omuntu wa bulijjo ku muliraano e Congo ebintu bwe bityo bwe biri. Gwanga ku gwanga kano ke kaseerako aka gwanga ku gwanga tukusaggulira